Uganda, Byogere. Now, side here not in a fresh kid, side here not in a fresh daddy. Abantu bano bayimbi. Nesi manyi obakati bino ebintu ebyajjamu tukyali mu fresh kid. Yes. Tukyali na mukalya aketwaberanga na kako kuba mu bali tina Bambi. Njaga soko tukakone mtu ketugenda. Watu kyali. Nkuba. Kuba. Yo. Tebatu so Kona kuli akakuli mu bali. Tebatu somola kabaje bameka atuba tudde ku mutwenge mandwa za chika. Of course, fresh kulira weyaka atuvulubola zine motoka zempaka. Yaman. Okay. Bachari wafenga we mubalaba tuva kukona mukudiba. Yes. Anti yefaba kabi. Amasawa tukubaga kabi. Tuli 1000 tuli bakabi. Faba kabi wana ku Uganda Bogere. Go subscribe, go comment, go like. Ya muchitegede. Mazike ya dako. Ya mazike. Oba wazera vila tukone. Yaman, sente ye Kampala gwenyuma bala maziki. Kona. Sente zinyuma go change size. Abagende Ulaya babala maziki. Yeah. First daddy nange nonya maziki. Namukwaya yanonya maziki. Yaman, first daddy Uganda. Akadi fresh kid. Tuyino limbalo abambi lwakutwala pako wa minister. Ndetuba tusembya ayo. Ndetuba tusembya ayo. Waliwo no weche tano. Abambi. Nange ne gomba DJ Arch owe Manweda. Bambi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. It's a great evening. Tuli waneno the fresh kid. Kale oli kumukutu gwa Uganda Byogere yonajo sinziro kubatenga otulaba webali nye bali ddala okubatenga otwe kumide ko kubirizo subscribinga okusharinga commentinga sakuno kunyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugama tuli naye mu bulimbera iyo kusanyuka okola analysis okugatira ko tubera fena and of course akubuza ko nokwaniriza konze kakalaamu the answer akamugazi kona ko sinzide mu tundu bye wano bukoto makaga omwami fresh daddy ne mtawani we fresh kid betutwalanga emitwe mikulu nenga aliwo family abantu banji nyo Utubade tutandikola byeko mpira nga guza nyano ne wali yomu ku bantu bibabera nabo beko mechirwadde kino buli woyingira sanitizer nabaawo so buli kimwe kigeza ko kubatenga kiretera omuntu okwiranga alwala tebasera kubatenga bakiyitamu now side here not in a fresh kid side here not in a fresh daddy abantu bano bayimbi nesi manyi obakati bino ebintu ebyajjamu tukyali mu fresh kid yes tukyali na mukalya aketwaberanga na kako kuba mu bali tina Bambi Njaga soko tukakone mtu ketugenda. Watu kyali. Nkuba. Kuba. Yo. Tebatu so Kona kuli akakuli mu bali. Tebatu somola kabaje bameka atuba tudde ku mutwenge mandwa za chika. Of course, fresh kulira weyaka atuvulubola zine motoka zempaka. Yaman. Buli vibe wejjangu okona. Okay. Buli vibe wejja zemade manyati kamu. Okona buli vibe wejja. Wali one kubuku basa. Kaka nakapia kajja. Kulukutangara. Yo. Yo. Yaman.
Nyingide. Kwa freestyle wa kubwa inyimba. Kwa freestyle wa kubwa kabambi kubwa sendi ayo. Ya mamu, tuliku Uganda BYOGERE. Anti mwana tuba sabula. Bachari wafengawe mubalaba. Tuva kukona mukudiba. Yes. Anti yefaba akabi. Amasawa tukubaga akabi. Tuli 1000 tuliba akabi. Yaman. Faba akabi wano ku Uganda BYOGERE. Go subscribe, go comment, go like. Ya mchitegede. Mazike ya dako. Ya mazike. Oma wazera vila tukone. Yaman. Senta ye Kampala kwenyuma bala mazike. Kona. Senta zinyuma kuchenji zazike. Kona. Haba gende ulaya bala mazike. Ya. Basasidde nange nonya maziki. Na mukwaya ya nonya maziki. Yamani Basasidde Uganda. Akadi fresh kid. Tuino limbalo abambi olwakutwala paka wa minister. Ndituba tusembya ayo. Ndituba tusembya ayo. Waliwo no weche tano. Abambi. Nange ne gomba DJ Arch owe Manweda. Abambi. Timala. Kali, atuje kutwa tutuje tukayo. Kali, abantu la kumukutu gwa Uganda BYOGERE. Embera bwetu bweri umakaga no is a big vibe. Igeza kuwatengeta amla side zao ne wali. Tulina fresh kid, tulina ne fresh daddy. Binje ibadde bigeza ko kuwatenga bita amla makatiga bwe fresh daddy. No. First of all, kitundu chebu koto chikutambulira chitia kuba wachi jamu. Ebukoto wali fiche era wali batambula bulungi nyo. Era tukolagana bulungi na abantu bo mu kitundu. Tunmulimu olunaku lwe tujjawo bwa celebrity ne tubeerako n'abantu. Obeerako n'abantu kuba in case ofunyeme ebizibu eby'enjawulo oyina okuba nti oyina abantu abakubeeramu. Tosobola kwekuumira mu mbeera eya celebrity mu kitundu. Mu kitundu oyina sigala nga yegwe mutabazi Paulo. Bw'ogenda mu by'okuyimba noda n'ofuuka fresh daddy fresh kid. Kati wano tubeerawo ng'abantu. Netubera mu kitundu nga tukolagana bulungi n'abantu. Now, gw'omu ku bantu abakyusakyusa emirimu wano ne wali ne wano ne wali. Twasooka kulabira mu kusiiga njala ne tudda mu saluuni kati tuno tuli mu bya uba. Kiki ekitambula bano ki ekigenda? Naye uba eyo mujagala nnyo. Naye nze nvuga emmotoka eyo mu kakodyo kange mu ngeri y'ekikopoleeti. Era ne bw'osanga ku bantu b'envuga tekuli muntu wa kakaaga. Kakaaga nti simanyi sire queen ajituddemu angambye ntwale kabalagala nkuwa kakaaga nkuwa kanana sikeeko naye akagamba anze we omuntu gw'envuga nsokuvuga omuntu nampakale emitwalo kumi gwe nti wemba nkutwala ku airport oyinza okumpayo ekyapiryawo tofuddeyo babuddeki babuddeki ya teeka tife bw'otuuka wali oyinza n'omukubiramu akapeera wa trafiki n'agamba genda genda kakati ata oba oyina ky'oŋŋamba Kasitote kaka katala na kulengera nga yegwe. Wada mukuseka gwe nga ova. Ugenda jamani. Yes. Bitambula bitya ala business ekutambulidde etya na dalango ogenze ko mitundu byeye walabye tasubira anti bandi bade bakutegera. And surprising chichi asingo kuwa bule okusa azini oku okutuka mu bwongo noga ino ba neno natuka fresh daddy natuka iyo. Kale chensinga nange chensingo kwewunya naliko mwalu eyo. Nali nina mukwano gwange gwe twabeeranga naye mu biseera biri nga sinaba kufuuka fresh daddy. Ne mpulira nti abeera mu Arua. Naye ng'akafo kabeeramu mu buyumba obw'ensiisira ebbali eyo. Yes. Ne ntambula n'engendo omunoonyako. Emmotoka zeera zino juzi. Bino byenvuga emmotoka n'engendo eyo mambuka. Ne ntambula ku bigere ne mpakinga emmotoka n'engendo eyo mu nsiisira kumanya ennyumba zeeyo obubeera busiisira. Naye ne kye nasinga okwewuunya abantu beeyo abamu balina obusiisira tebalina masannyalaze. Naye era osangayo abavubuka. Omanyi bafaani bange nange neewuunya lwaki bavubuka. Oba nga taata w'omwana. Kitya? Azini nga bali faani ba taata n'omwana. Bafaani. Ababeerawo ne bagamba fresh daddy. Oli wayogera fresh daddy. Aba agamba gwe. Aba ategeeza nze nga nze. Oba kaliyoki gwe nakola oba obuyimba bwaba kuba lyrics zaabo saategeera. N'olabanga abantu bakutegeera n'ogamba enenguru mbadde mayi bamanyi Kampala naye ate ne mumambuka bantegeera. Akyo ne nkyewuunyamu awo. Fresh kid. Yes. Tugende ku ssomero. Biri bitya? Bwe bityo. Bwe bityo. Si bibi si birungi. Si bibi si birungi. Kubeera no online. Online sinza gamaki birungi. Online tujenyumirizaamu. Yakalubamuko wabula teri ng'ebiri wabula simbi. Exactly kiki ekikalubamu? Tamuli nnyo by'amaanyi nga we ngambye nti weebityo. Singa nga ngambye bibi singa natandisadde okumanyera. Nina abantu be mbadde nabo olunaku olwaleero ne bangamba omusajja waffe alemedde mu pittu.
Ngabali sabe ye discussion ye bad decide ze ngaba kunyumi yako surprising asimenti ngenda ku meeting galero naga anti na oli agenda kaduira mu pitu buli kasera damu buli kasera aba agenda kwetangira deri wati ne baleta lockdown oli mu Christian tu ngawe na gambia ni mupifo kaza te pitu bajijjao beba manya bintu byao pitu yali mu 2019 2019. Akadde katutwalaganya tulabange embeera tejja kwati ngesobesa kwati atongera interview ya for buwanvu naye ensonga enkulu eri mu ddiiro ye ya minister nakiwala kiyingi lishafu ya gendo fuluma juzaawo na minister bamukyusizza fresh daddy ne fresh kid mwena muli wakati w'omukyalo nga wemba tuddemu yali mpaji lwagaje muli nsokere wani okuwobo baka nyaki amauli gakusangawa agamauli gagende ero kusanga nali waha nga wamanyi netwera bisala bisama ulide mulaba ki eno laba miaka 15 oba miaka biki asibwa tugenda laba nga nze ndiko mbine bitandika byatandika witiera tumu meetinga natandika fuka mukwano gwa fabulera mukusoka abantu bali wamanyi agiyagala kunemesa kuyimba tukubeera nakayimba akabambi akasinga trending ennyo bintu biwakyo webatyandika kati esigadde sebo mukama wange buli wangamba nti odde nabalowooza nti gwamaze dda okukale ekiriwo ekitye omukyala honalebona kibala kinje yatukolera bulungi nnyo ng'ovudde mukolera famire yange nganze naye nga abadde akoze ebintu ebirungi bingi kubanga tugoberera amawulire n'olaba honalebo oyo yatasiza bano yayambye bano nensuubira nti omukulembeze nga batera okulaba nti abantu abaakola obulungi alina engeri gy'abasiimamu ona lebo na chibala chinji temusubira ntagenda tula wagenda muwo mulimu yes ate ko mu promoting ku mulimu omulala kuba emirimu president jitege mugwako fresh wayogera koko ne minister kusimu nga mwogera kusimu nga kubideko ku checking koko yes sometimes era kuba yali mukwano gwa fengo je ko bina byekubera anti minister ti minister ye kuweka yali mukwano gwa wayogera nayo mulundi ogwasoka yakugamba kigambo ki bigambo bingi byesasola nakujukira baka sera kanena nkaiseewo wabula nga bwengombe bintu bingi nagundi ebyokutu ebyokutukola kimpozi bakira atya byokutu encouraginga wekityo nayetemadde njagala okwogera tuzaamu amaanyi mpozi n'ebirala bingi okutuwa kw advice now how do you feel nga tali mu kifeeki siwulya bulungi wabula ate siwulya bubi kubeera ebintu biba birina kukyukamu babula nti sinti oba ndi musanyufu wabula te sinti oba ndi munyiivu bubaka ki bw'oteeka eri minisita onalebona kibala kinje akoze bulungi ebintu bye ate abadde wa mutima mulungi kale nga tali teyeteekamu luno nti nze ndi minisita abadde twogera naye ku voice note WhatsApp newewunya onalewo nga akuweereza ka voice note era n'otyamu n'omanya nti omukwano gwalina gwa munda bulungi nnyo oba mukwano gwa famire n'abantu abalala bonna babadde akolera ebirungi mpulira bubi nnyo mutabani wa gavumenti ebintu birina okukyukamu gwe okikkiriziganya nakyo obukwasi birina okukyukamu naye kale era nze nasigadde mpulira bubi kubanga bamugyewo mu kifo ekyo bamugyewo tokiwulira bulungi siwulira bulungi olina obulalo bako bwowereza minisita yenaddala omupya yazze asigale nga akola bulungi nga maama nakiwala kingi wabadde ngaakola era wenzirayo kugenda banyaniriza bulungi nga maama nakiwala wabadde ngaakola biki byakupromisinga beside okubeera nga kutwala kusoma maama nakiwala yali ansuubiza okunfula ambasada nga wenagambye kati wenfuuka ambasada kiba kirungi nnyo kati wemitinga ambasada waki
wabana batabali ku switch. Abali ku switch ya? Kati wa minisikinga president azolo kunyamba ko ne byeyongera mashu baba ali ya kumao. Street. Okay. How is the new management treating you? Management nunji temura bo buyimba. Wimba we buli kati wachibategeza management nunji. Ni hata uchafu manyinyi nyongedda. Aunt corona tomulaba. Eda tukubanga hit. Corona tomulaba. Ada corona gana hit. Eh, corona soro gana hit. Kubera soro kuba hit mu corona. Nota funa wajiri yako. Nota ya ku hit hiyo. So ngalo achi corona. Atuisi za mubi. Mubi ya music bino. Okay. So ngalo achi era music tetuta nyo speed. Tushimani ya neo tunamuta. Tetuja mufunamu. So ngalo achi tuta kupesi ya fe. Kubata chana ne music ya wantumwe tuta bamusima. Okay. Chichi wanisa represent wa kuwanga singa wa kuwa the chance. Oyogira kuna ino msaba. Era mko video ni chichi wa msaba wa yambe kumwe ngaba yende. Era kututa. Era na kuongela bi amanyi mguanga liyafe. Kuongela kungudo. Kuongela bichi kuwa bzimu wa assistant ya president. Katebe ya badia bitu kolera. Yes. Echo kusoma chote ni watachikuwa ya kastaa kumbula uko. Echo chachimani. Echo chachimani. Hira ya mwusinga na mani na chimuga. Ngabula echo kusoma. Tachita gana muga amba hachimani. Enzo bae elabide. Enzo bae elabide. Nakati wanari enzo banda ba. Atumbule. Ok. Mwaka kachia usemba yu eliba yimbi vano ni batoba nno. Batoba nno angiwa sigarenga wewe kumwa COVID. COVID na kuzuno mungi. Na uli akone modo nga agamba. Hira ina COVID. Mwana tuamulaba kau ku TV ngagamba banage COVID yali antute COVID yali antute era bantu bekume sagala babelenga mondo ngagamba antu COVID yali antute kati njagala bantu bekume bulungi babereka n'abana bato babereka bayimbira naffe muziki bate nange munda bandi mwinyimbi wabula ate ndi muwagizi somehow. Kati muziki bate fetulie no tuwagira nga mama na achabikola kwa mama na chwala nja sabali mama jia munga achabikola kwa mande tana sindikila final report kuchia. So kwa wefuwe wa kutuka kumukule mbezi we guwangu atukilize ito? Yes. Mungo chuli nyeleo chidu mieru mieru ito nga kata inyari angerea wa Japani. Ndino? Wank wank san. Alina. Ya wale taringamba. Wang Kwang San. Bali tani? Wang Kwang Swan. Nilitegeza ani? Senja ndo Patrick. Nilide ya Japan. Kali. Okay. Abantu laba kumukutu gwa Uganda Byogere. Tetusala kuwatenga tuwe yongera yu lwembera yobudde. Tufunye omukisa. Bajja kukwata ajja mtura baba. Tewali asobola tukwata. Tuyina yo lukisa naffe lwatu bwanga aba 40th state. Aba mawulire. Olutukirizo tambulanga bitwagala. Anyway, mweba nyoma badaye kwatenga mutulaba olwakadde muzikirize tukome wano nyoma kubadenge mbozi bade kyasolo kwata tujisokola mu bantu bano sibangu bakufuna nayo leo tubade tubakwatiriza nga webali nyoma mukisa munaba muze mugumpa njya kudda njya ku radio live omuto asolo boza ko njanga ku simba ku radio simba radio simba najayo jasho kuba banga lisewo yajja odi simulirangayo. Zenajia, tata wali tolibu. Ngogula mjiji wakulani. Tata kwa wali wagenda gundi, wali wagenda yo, wali wagenda Denmark. Samala suka wana atakumina pera makumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.